Okujeko musango zibuli wemba bulira amazima nemba onga mbabulira amazima ngendo omutima banange twawambibwa mwena mwabantu bokumawokota kono mukimanyi famire eno yenyini edi mukimanyi muganda ange ettaka lya mairi yali lyenkana bweriti lyali teryenkana bweriti lyali teryenkana bweriti ate si famire eno yonna n'ebyenjogerako bikwata ku buli famire buli famire ebyadde affected n'ekiwamba ttaka oba n'ekibba ttaka abamu bali ekibuli ne batwala twale abalala ayita omuomuomu kumwe abalala ne babassa mu mbeera enyigiriza lazima nga lino bavaako buli famire wano mu Buganda ebadde affected buli famire ewatebiddwako ttaka mumwe mulimu eyagenda okola obwakadaama mumwe mulimu eyasoma naye nga tasobola kufuna mulimu mumwe mulimu ali mu magye naye nga tasobola kufuna promotion buli famire newankubadde bafuna abalina amaloboozi kuffe ne bamuyita ne bagamba Bobby ekikulu oyogera nnyo ku bw'ey'obukadde bumeka 125 biliyoni bwe batyo bwe bakola bwe batyo bwe bakoze mu bantu abakulu be tuwa ekitiibwa bwe batyo bwe bakoze mu bakulembeze baffe ab'ennono bwe batyo bwe bakoze mu bakulembeze baffe ab'amadiini bwe batyo bwe bakoze ne mu bajjajjaffe ab'erika bwe batyo bwe bakoze kakyasigala ffe nti n'okwogera amazima kabonero kabutaba na mpisa n'olyoka otuuka mu bakulu ab'eddiini n'olyoka obabuulira amazima omwana omulabye omwana omulabye yagenze nga bafaza bali wali natandika okwogera amazima omulabye yasse mu bajjajja abakulu ab'obusolya natandika okwogera amazima kati okwogera amazima kabonero kabutaba na mpisa kiri controversial okwogera amazima kiri controversial nz'okugamba abantu nti nzaalibwa wano kiri controversial nz'okugenda ewaffe Luweero ne njogera amazima nga nagenda nkole ne mbabulira ebizibu by'abanyankole ne ŋŋenda ebusoga ne njogera ebizibu ebiruma abasoga ne ŋŋenderango ne njogera ebiruma abalango naye bwe najja wane buganda ne njogera ebiruma abaganda abamu nga bakozesa n'abamu ku bannaffe ne kifuuka controversial era baagala tutye ate abanaffu b'emitima batandise okutya njagala okubasaamu amaanyi baganda bange buli we mulaba nga abantu ababanyigiriza batandise okufuuka uncomfortable nga batandise okubulwa emirembe n'ebikolwa bye mukola ebyo bye mba mukolera ddala buli w'olaba ng'oyogedde ku busoso ze mumawanga gavumenti ya Museveni n'etandika okubulwa emirembe kubira ddala awo mwena mukimanyi musosole wanaye temwagala kyogera so buli kyokola n'olaba nga kibabuzisa emirembe kyoba okolera ddala olunaku lwaleero baganda bange mbadde wakusoma lisiti naye nensevinga obudde ne baganda baffe abasu mukwebu 13 bawambibwa bangi tetumanyi manya gaabwe ne n'abatono betumanyiko mubamanyi bakanata Muhammadi Bolivia n'abalala bangidadazini bali mumakomera awatali musango kubanga Kyagulanyi yeesimbawo ne bamuwagira bangi babuzibwawo tetuddangamu balabako olunaku lwajjo ono mukyala gwe bayita Wangadya yavuddeyo yakulira ekitongole ekinoku ekiyitibwa Uganda Human Rights Commission akakiiko akolanira eddembe ly'obuntu mu ggwanga n'agamba kituufu abantu bawambibwa era nga tasobodde n'agamba ono bamuwamba ennaku z'omwezi wesiki ne bamuta oluvannyuma lw'omwezi akakiiko k'eddembe ly'obuntu akamanyi nti mu nvuga ey'amateeka omuntu talina kusibwa essaawa zisukana 8 n'oli bambuzaawo kumala mwezi n'akomawo nga talina liiso nga bamulawa ng'ensolo nga bamulawa n'akomawo nga bamukulamu enjala naye ekibeera nga kiryoke so njagala okubajjukiza baganda bange tetugenda kwogera bwogezi ku bizibu bino tujja byogerako tubibajjukize nti gwe buli asirise osirise nga muganda we bamurepinga osirise nga muganda we bamulaawa osirise nga muganda we bamuggyamu enjala naye tetujja kukoma ku byogerako bwogezi njagala okubajjukiza nti tulina kye tusobola okukolera embeera eno we can do something tulina kye tusobola okukola kyasi ennaku zino kugenda bugenzi mu ggwanga kibafudde uncomfortable temulekeraawo nabategeeza nti nja kuvaayo wamu ne ttiimu tubategeeze puroguraamu yaffe ey'okutalaaga eggwanga lino kakati mwami Museveni ojja otukwate otusibe oba otutte kubanga tutambula mu nsi yaffe tumanyi bulungi nti abantu abo be tutya batutya nnyo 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 era nja kubawa ensonga lwaki batutya batutya kubanga tulina amazima ku saidi yaffe
Batu tia kubanga tuina katonda kusaidia pe katonda tabe rangako kuruda luo ya nyigiriza katonda tabe rangako kuruda luo ya tali mwenkanya batu tia kubatu libanji batu tia kubache roge lako chitufu mumateka ge Uganda na ago kweto lesio na batu ya kati kubanga mseme ntuwamu wala walane tumutu wala mkoti yensio na ulifanyumala kutemula bantu bafemu bili ya bili mbasaba baganda bange buli wobo funyomu kisa bana abantu kubateke kumonji Ebi korebenja urebino korebwa. Butuwa gambieko, nebe tutanaba baga ambako. Na inja galo pasa baba ganda bange tuulizganye. Ngabo uli langa abe kabali. Obabe jinja. Obabe rango. Ngaba ina chepakose. Nawe situkira mo. Mwe koremo mwini mjemuli. Nyizo vutajia kubatu ukiria mwenga mwe. Na hibuli omubera mkule mbeze. Na damu abantu wabuli jo. Mulo za baba kaba mwe. Na chemuli la inga nyoku baba kaba mwe. Chairman Sejemba, haja kuwa ntumu kulembeze mruji. Hona hivyo hila mani obama tovu baba kaba kaba mwe, baja kuwa kulembeze mruji. Na esiwe bagendo bako mandinga baganda bange. Ebisele bimu muina ndo bako mbira. Kuwa mmanyi museveni, muina mwe abave wengu, mumanyi. Na mwabava yerugazi, mumanyi kituina muna ababa kamufe, bivagula. Na inja galopa tegeza baganda bange. Boba wetegereza ebyafaye by'emyaka gine mitono Sudan ibadena na chema lya omamita Omar El Bashir nga mugaga nnyo nga wamanyi nnyo nga ina majega amanyi nnyo tachali mbuyeza sawa zino kubanga abantu bestula so mategeza nti fe munakwezi muzuike zidako nemyeze gidako twasazeyo butatula wansi twasazeyo kola buli kye tusoboka Bwetu watu tujia yu baganda bafi. Lazima, yu yeberenga yu mandu su, yu kutuwa alamo 7. Waga na mtuenga teko, yonage muna abila, tuwaanje baganda bafi. Kigenda kwela miyake sato, ndi wanonjogela. Na ye simanyi Obama chete, bali mumu kula monjala. Simanyi Obama kanata Muhammadi, bali mumu sura mugonya. Esa wazino wenjogela. So minu mituogela ko, tutuli mkweja la biya. Tubibagamba kubanga bwebaba tebanna wamba mwanawo gubatako kuwamba bajja muwamba kubanga bagale takalyo bajja muwamba kubanga yogedda amazima fetwesoolayo kubakulembera okugenda ku kitufu naye tusobola kikola feka tulina okubeera nammwe bataata bamaama tetuli bakozi bafujjo bataata bamaama tetuli tetusiga bukyayi wabona twagala kukyusa gwanga lyaffe tulyeyagaliremu tutandisoka diwa Hilda mani huu ya baga, oyu mtuo wange gula. Na ya meze mbizo nazi mumaze huu. Ye mamu tukadia, atene museka. Awasinga kunyigiriziwa. Biba singa, okubela bangu kukula. Bayikuwa batia mituwale tano, wa mituwale kumi. Newela bilanti nawe osani de. Eye nkula, abakufuzi abamatuwali. Jeba tufuga angamu. Ngabaja neba tuka kuchitundu, neba londamu, ababa gezi gezi. Neba bawa, uliomu mairo yetaka, neba mama neba tuwala mairi, nane isigadeo. Pachobala kugena maso, ngatuli wetu kiyo basebo neba nyabo. Na hii, abagendo chikulati, abagenda kufabula haya, abagenda kufawa ntu wala la wona wona, bagenda kufawa mumu. Kituweso odeo, nebo imuna tutiririra, mafi muja kuwa mutusadasi. Chija kuwa chitekeza, mugenda kumera abadu, emiake mirala makumi atano, paka atomu njijomalala, wegulie chawo. Jagalo pategeza baganda bange, tewali asobola kufula sirevu, okujako ngomwado lukusa. Tewali asobola kufula mundu, okujako ngomwado lukusa. Njogela namu abavubu kabali wanu. Tawuliriza mtu ye nane wabu abadomu we chitiwa cha amanyi, akera kumacha, nga yagalo sikale mwene mbela, agame mwana wange kakana, ya katonoka, oyo mulabe wo, ne wabu mwina kwa Uganda, oyo mulabe wo. Tawuliriza nga mtu kabere wa chitiwa atia, kabere nene mayenka na atia, na yenga yagalo sikale ngori mtu. Oyo mchamu, oyo mubaka wa stand. Tawali ya sobala kufula sirevu okujako nga omukiriza njagala okumaliriza nga mbabulira kuluno olugero kuba bino byetulimu sife tubisosemu bajjajja ffe baalwanisanga muzungu abazungu etwa batufugira nga tunafuna independence nga abazungu bwe batufuga kati omuzungu yena olususu bwetulaba mu bitabo ebitukuvu batusomesa mu luzungu ng'otya omuzungu
Oinzo kyo kwa kanyo muzungu. Neba jeja fi wafunalo. Neba luanyi sabazungu. Na ateka kiwa na abadu kwa nafi. Atenga tumanyi bajira na mtangi renyani. Echenja ulu. Tuina kusoka kwe ya ula kwabo. Abali mufi. Ate gabeba kongo ja. Abala beba fe. Beba making the sure. Matusibira mbudu. Eta angabana mamadu kwa vacha aliba slave. Ngabacha aliba du. Walinga omuchala bamuyitanga Harriet Tubman. Omuchala oyo yali mukazi nga si musajja. Era bachala ekyo kibalage nti namwe mwina omukaso mwagwa manyi nnyo mukutase gwanga limu. Omuchala oyo ye yali mudugavu naye yagamba sigenda kubeera mudu wa muntu. Era yo omukubadugavu abeewaggula ne bava mu kitundu ekyali kifugibwa abazungu nga sirebali oba obuddu omwana w'omudugavu nga ayina kuba muddu nga kigyeteke likola ne bawanganguka. Nenga bagira nafuna abantu be nebaddayo sevinga yabaduka babala nebabatolosayo nebava mbuddu. Omuchalo oyo yakola statement ya gamba nataasa abaddu lukumi nembajja mu busibe. Nena nditaasiza bangi okusingawo singa baali bamanyi nti baddu. Bangi kufu tetumanyi nti tuli baddu. Era bangi baddu nete bakkiriza nti bo basobola okwetaasa. Bangi bamanyi nti basobola okwetaasa. Nebo omugamba nti okwetaasa kikwetaagisa kumala nnaku bbiri nga tolidde. Kikwetaagisa kwesonyiwa music wa ndongo. Okwetaasa kikwetaagisa kuzibikira obusuwa bwa mululu. Tajja kikkiriza. Omukyalo oyo olunaku lumu yagenda ku farm eyaliko abaddu. Yagenda ne banne kwaliwo abazungu nga bataano bamukaaga ne babayisaamu ebitala abazungu ne bagwa wansi. N'abakuŋŋaanya nga baali basire ku kikumi. N'abagamba kati mmwe. Sawa zino kuze patasa. Era tugenda. Nena abagamba kumwe. Naba buza kumwe. Anwe tegefu. Ania agaro kufune dembeli. Awaniko mkono. Bona chikumi ne bawaniko mkono. Nadamu nabuza. Ania agala unakula leo kulekira okubera omuddu. Awaniko mkono. Bona chikumi ne bawaniko mkono. Naba gamba mkono mjiteke wazi. Namala nababuza. Kumwe. Anie tegese okola buliche chetagisa. Okufuna edembeli. Nsambu bebawa nika. Asatu bebawa nika. Umanchi yabagamba. Yabagamba katimu nsambu. Abe tegese. Okola buli kintu okubeera n'eddembe lya mu. Temwino soko okola. Kwe kusanja kaba na abatiti za makumi asa. Kubanga. Bebaini nido wakati wa mwe. N'eddembe lya mu. Njagalo pategeza. Oyo omutitizi akugama kiliveko. Oyo omutitiza gamba tose mirabia ufuzi. Oyo omutitiza gamba tote gera. Oyo omutitiza gamba tola njisa musebe. Oyo making a show omuja masogo. Kubaya hini lide wakati uo. Nende mbele. Mbele nyo kumpuliza wa sero nema unyago. Mbele kama abantu wa mbele.